twongera okulamusako yonna gy'oli wasoota olunaku olwaleero. Nze Muhammad Wamala twakeredda mu kibuga kutuulira ensonga ez'enjawulo naye ng'ekitulese wano nsonga za byakulonda oba za byabufuzi ezigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Tugenda kwegatta ku Kanso Yusufu Nsibambi abamumanyi munnabyabufuzi ate nga ye ssentebe w'akakiiko ak'ebyettaka mu Kampala District. Naye ng'ekitulese olunaku olwaleero tuzza okuba nga atwongeramuko fiire yaabwe kubanga ye ssentebe w'ebyokulonda mu kibiina eky'ebufuzi ekya FDC agenda kuba atubuulira roadmap yaabwe kubanga kati ebyokulonda mu butongole babitadde era nga olunaku olwajjo ngenda kusoma mwezi 22 okusinziira ku roadmap ey'akakiiko ak'ebyokulonda lwe babagambye okubanga batandika okukola roadmap zaabwe okunoonya flag bearers oba abantu ab'enjawulo abagenda okubanga beesimba ku bifo eby'enjawulo bannabyabufuzi okubanga batandika okukuba kampeyini zaabwe okukola obumyufu bwabwe okukola obwa kiragala okukola obwa bbulu okunoonya abantu bagenda okubanga basimba ku bitongole oba ku bifo eby'enjawulo mu kulonda okujja okw'omwaka 2021 okusuubira okuba wakati w'ennaku z'omwezi 10 January n'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwa February. Tugenda kwegatta ku Kanso Yusufu Nsibambi atulamuseko leero tubeere nga tutandika ku nsonga ezo ez'enjawulo ez'ebyokulonda kati akalu kali scientific campaign ziri scientific council sokola musomo ku Sol TV then tutandikira wenyinyi abatulaba muneeyo ku TV yaffe Nganzi eya Salt bana Uganda yenna gye muli mbalamusizza mu linnya lya Mukama Katonda era mbebaza okuba nga mubaddewo mbeera eno eya COVID nange ngina kuteeka ettaffaali ku byokulonda n'embeera nga bwetambula neyanza omukisa guno ogumpeereddwa Salt TV nga akulira ebyokulonda oba Electoral Commission mu kibiina ekisinga obunene ekye Main Opposition Party eky'FDC. Kanso tugenda tutandikira wennyini akakiiko ak'ebyokulonda at least gobadde okozeko n'omulamuzi Simon Byabakama bwe yali mu DPP wali wansi we n'emisango gya retired Colonel Bikiza Besigye yali ali ku side eri nga gwe ali ku side eno era omutegeera bulungi. Gwe nga ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda omulamuzi agamba nti bakozesa etteeka article 61 eribakako okuba nti bateekawo okulonda mu mbeera yonna. Twagala tube fiire eyo tutandikiraawo etteeka ligamba ki mu kulonda mu kaseera kano twagenze scientific campaign ze yagambye okubeera scientific naye nga okulonda kujja kubeera physical era abantu bajja kugenda bakeere mu register bagende maaso batekinge abantu ebyo baagala. We tugenda okuba nga tutandikira olunaku olwaleero. Abatulaba omulamuzi Simon Byabakama nze nkoze naye ebbanga era mukama wange musajja mwesimbu nnyo naye vukose embeera gyakoleramu fenna tugimanyi yinza obutabeeramu bwesimbu nga mukulu w'amala bw'oyogedde akawaayiro 61 muteeka mu constitution kawa obuyinza okutegekawo okulonda eri akakiiko k'ebyokulonda nga ketengeredde naye bw'otandikira ku 61 n'osoma kyebagamba nti bo balina obuyinza okutegeka okulonda mu mbeera yonna ate oba totegedde okulonda kyeki. Mu kusookera ddala ssemateeka mu kawaayiro akasooka kali 61 kitegeeza siga nti bwegenda 61 n'obunafu bw'etteeka bwe liba naye agwotandikira omusingi gwa constitution guli mu nnyingo sina kawaayiro mu nnyingo esooka article 1 kati mu kino ekikwatagana n'ebyokulonda otuna article 1 akawaayiro akasooka n'akookuna kagamba nti obuyinza buli eri bantu ke kasooka naye balina obuteeka mu nkola nga bayita mu bantu bebeerondedde mu kalulu akatuufu era akamazima n'obwenkanya in a free and fair elections. Ekitegeeza amaanyi agaweebwa olukiiko lw'ekitiibwa omulamuzi Byabakama Independent Electoral Commission luba lulina okuteekawo okulonda okutuufu regular free and fair okw'amazima n'obwenkanya si kulonda bulonzi. Bwe nawulidde omulamuzi Byabakama ng'ayogera yagamba tulina okuteekawo okulonda mu bbanga lya naku nga 12 nga ogusembawo ekisanja kiggweko era bw'oba olina kijjawo oba onogenda mu parliament ne bakongera emyezi 6 era oyinza kusooka myezi 6 ekyo kituufu naye tebalina okuteekawo okulonda olina okuteekawo
okw'amazima n'obwenkanya. Kakati kino kyebagamba ekya scientific nti abantu balina okulonda mu mbeera gye yagambye tewali kuba campaign rally oba omenye ssemateeka kubanga egamba akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Embeera eya scientific campaign n'ekigambo saagala kikozesa kubanga omuntu yasooka okukikozesa naye yennyini yeesimbyewo n'agamba nti abantu balina okugenda mu scientific weddings okuganwa okwa science. Kati kachiko kaikulonda kyekajjeeyo naye kati gyetwongerako kizibu nnyo gw'ogamba nti otekewo akalulu akamazima nabekanga constitution egamba mu scientific campaign. Si lwaki okulonda ssebo obwana wamala si kulonda wali lunaku lwemukuba akalulu abantu bamanyi tugenda kulonda. Okulonda kulina emitendera era ne mukulu Simon Yokamate kubanga akimanyi mu kusooka ddala mulimu okwewandiisa n'okutunulira enkalala n'okutereeza polling stations abantu banalondera. Ogundi ogusooka omutendera ogusooka stage esooka. Kati stage ey'okubiri mulimu okutuukirira abantu baki abazze okwesimbawo ze bayita campaign. Amateeka gali 4 agafuga okulonda. Constitution egambye akalulu akamazima n'obwenkanya. Naye munaakakola mutya akalulu akamazima n'obwenkanya ne wabeerawo etteeka erifuga akakiiko ak'ebyokulonda kibayita Electoral Commission Act. Ne wabeerawo etteeka eriyingiriramu ba Presidential Elections Act. Ne wabeerawo etteeka erya Parliamentary Elections Act. Amateeka ago gonna bw'ogagattaana gaggateekawo nti olina okuwa omuntu omukisa ogwenkanankana level ground bebagenda kuba abantu bate babamanyi. Kati wetwogere wano bw'ogamba kuba president abantu bamanyi owekitiibwa President Museveni, bamanyi Besigye, bamanyi ne Bobi Wine, Honorable Kyagulanyi. Kati abalala abaagala okujja mpozi oyinza ogamba Mabirizi, Dr. Abedi Bwanika, omukyala Kyalya abaali besimbyewo. Kati nze nsibambi bwe mba njagala kujjayo empapula n'esibe kwa president mba nina okutuukirira abantu bandabe n'okundaba obulabe, bampulire bambuuze bamanye kiki ekitabo ekyo kyokka osobola kikolera mu campaigns. Kati eyo stage yakubiri y'okutuukirira abantu, then ogenda kuziri stage endala paaka wookubira akalulu. Stage esinga okutuluma mu scientific elections gamba ye stage esooke neya campaign neri stage maybe ey'okubala obululu n'atambula butya. So ekintu ekyo ffe tulowooza ng'aba Electoral Commission road map yaffe twatandise okutagamba okusunsula abantu mu kamyufu, tukaita kamyufu wadde ka blue and process etegeeza abantu abaagala okuvaayo nabo genda mu bantu babamanyi kubanga bagenda balonda mu kabbulu abantu baffe betulina eyo mu kyalo aba-FDC ne mu bibuga balina okumanya ani ajja. Kati omuntu alina okuvayo ayogere. Bw'agamba ogenda ku radio omukisa buzibu era ffe twabatadde bagende batuukirire abantu nga bateeka mu nkola ebiragiro bya Ministry of Health ku kwewa amabanga n'okuba enkuŋŋaana ez'ekimemente naye bagende batuukirire abantu kuba batuwadde Electoral Commission yatwadde okuva nga 21 June okutuuka nga 22 July. Tuba tunda tukuwaayo amannya. Tetwagala kuleeta abakulembeze batali b'abantu tubalondere wali enajja nankumbi tuganje akiikirira amawokotaawo neakiikirira Mboga ng'abantu si bantu baabwe. Ekyo kijja kuleeta obuzibu era tetwetagana kusaba kubanga amateeka genjogeddeko 4 gakkiriza campaign. Bwe baba baagala kikyukemu twandirowoozezza bandibadde batwebuuzaako ne tubabuulira engeri gye tuyinza okukikolamu. Bwe baba nga okwebuuzaako balaba bo baagala gendera mu mateeka bagende mu parliament kubanga yekiikirira abantu ebawe ebirowoozo by'abantu kusonga eyisa amateeka oba egakyusemu. Bwe bategakyusizaamu ku guno omutendera ssebo obwana wamala twatadde abantu ba kanso waliwo ekintu kye bayita constitutional crisis. Singa isi teteekateeka kulonda
ennaku ziri 13 ng'ekisanja kya ababaka parliament 12 kubanga tumanyi nti by May omwaka ogujja around 12-13 President Museveni ajja takyali president wa ggwanga n'ababaka ba parliament naye nga bagamba nti before ennaku 3 emabega ise balina okubanga etesita okulonda kuno kati yegamba nti singa tekula ekyo eba egenda mu kyebayita constitutional crisis kati mu kino kiki ekirina okubanga kikolebwa kuba mwe musaba nti akalulu kandyongezeddwayo lwaki musaba akalulu kongezebweyo ffe tulowooza nti bw'oyongezayo akalulu obeeramu owadde abantu obudde okwetegeka embeera eno covid twakagiyitamu emyezi nga 3 ojjukira bwe yatandikira ssebo wana wamala abantu baali mu panic impitirivu naye ne kaakati olaba wadde tuli bukutya n'obunkenke naye abantu batandise okumanyira embeera ekyokubiri kijja kuwa electoral commission okwebuuza ku bantu bebayita stakeholders abali mu mbeera y'okulonda ne mu byobufuzi ne bannayuganda abalala okumanya nti kino byenjagala okukola binaakola oba naffe ffennyini abali mu nsiike okutuula wansi nti okay waliwo obulwadde buno bubi nnyo buyinza okuleeta kazigizigi tukoze tutya kyetusaba okwongezaayo kubanga kati mu myezi gino ena tulaba kintu batunyigiriza nnyo okulonda nekybeerawo wali kutuuka nti ne mu myezi 6 gye bongezaayo oyinza okuama ate ekirwadde kyeyongera kakati mu mbeera eyo naffe ffennyini tetufa bufi kubeera bamemba ba parliament naye ekituluma nti tugenda mu kulonda okw'okudduka nga kiyumba anaagwa kati mu kiyumba anaagwa mugenda kuleeta abakulembeze constitution beetayogerako abatali mu demokrasia mutuufu kubanga bebalina obusobozi bebalina radio bebalina ssente ezinagula emipande bebalina ssente ezinasasa wa radio ne TV kakati ngate constitution egamba nti bulina okuteekebwa mu nkola abantu abalondeddwa mu kalulu ak'amazima n'obwenkanya kakati obuyinza bw'abantu ojja kuba obututte era ffe tugamba eyo constitutional crisis bwebanga weeri nga tusobola kulonda mu budde tewali butawaana kubanga era ne constitution yakyagala nga muteekawo state of emergency mutula ba stakeholders nga muga nti kati obwa president Museveni takyali president waliwo akakiiko k'abantu 7 akalondeddwa mazima kati nga ogamba mulimu bannaddiini mulimu abasajja abakulu n'abakyala abakulu ab'ebitiibwa nga baddukanya eggwanga mu bbanga eryo covid ayinza n'okutwala emyaka 2 eggwanga si lyaffe eggwanga ly'abantu bonna si ly'abannabyabufuzi nga muga nti kati parliament tukoze tutya nga balondawo parliamentary commission oba y'abantu 20 nga bayisa amateeka agata mu mbeera eno n'amateeka amalala nga eggwanga liddukanyizibwa bwe litereera nga muddayo mu kalulu constitution keyogerako ak'abakiise b'abantu abavudde mu bantu mu demokrasia omutuufu mu kalulu ak'amazima n'obwenkanya kubanga ekyateesaawo ekyo mu constitution gye bayita spirit kwe kulaba nti bwe muga nti obuyinza buli eri bantu abantu beefuge beesalirewo mu kifo ky'okubateekako abantu nga bwe tubadde mu biseera ebikadde ebyabafuzi bannakyemalira kansuma mulaba nga ekisawo tekiri level kyemugenda okugendamu oba ku kino mwandisabye nti waakiri mwewagala kwabusicondinga kuva mu race oba mutidde butikalu tusobola sebo kuva mu race kubanga okukuba kulya mu nsi lukwe ate ng'era ne ssemateeka kirambika bulungi nti you have a duty and a responsibility okukuuma constitution ssemateeka agamba nti olina obuvunaanyizibwa n'obuyinza okukuuma constitution era egenda ekyogera mu nnyingo eyokuna akawaayirako okusatu nti wabeerawo omuntu yenna agezaako okuwamba constitution oba ogijolonga kiki kino kyetulaba ekyelectoral commission kubanga amateeka getaddemu tegali mu mateeka erina kukolera ebintu mu mateeka anaago genjogeddeko kakati bwe baba bavuluga constitution tulina okuvaayo ogikuuma bwe buvunaanyizibwa bwe tulina tewali gamba nti kutya kalulu kubanga okutya kalulu wabeerawo awangula n'awangulwa kati ekyo kyo tukimanyi naye twagala tuwangulwe mu mbeera entuufu sibo muganda wange wamala ku kintu olabika tulina mukisa kugenda mu kyalo ffe waffe gye tugenda mu kyalo ewaffe ku kyalo ewaffe gye nzaalibwa waka nabaza abantu abalina essimu zino ezisiimulwa nga bali 3 ne maama wange agiyina naye tamanyi gikozesa simanyi bali ababiri oba bakikoki bagimanyi
kakati bawaga nti bagende ku mutimbagano nga gwe bagenda campaigning ku tebalina busobozi. Kati olina genda mu kukubya bipande, kukubya t-shirt ozigabe. T-shirt emu eri ku mitwalo 2. Kakati omugagga nga oli alina ssente abajja kukubya ebipande ne t-shirt ng'abantu gwe balaba nga gwe tebakulabako. Bw'ogamba nti ogende ku radio, ewaffe radio etuukayo ntono. Gye bayitanga community radio eri mu constituency nayo tetuuka, yali ya UNICEF. Kakati ate eri emu abeero C1 manyi RSCs bajja kuyita omwo, ab'MP bayita omwo, ne president akoleki ayita oyo. Kati president ali mu buyinza alina omukisa munene nnyo, tukirabye wano abadde wadde ku covid nga tannaba kujja lwanajja okwogerera eggwanga, TV ne radio zonna zirina okumuwuliriza ne ziggalawo, wadde waliwo programu ezasasulwa. Ye president ajja saawa 4 naye okuva ku saawa 2 gwe badde bagaye nti mumulindirira oba ajja 4 kitundu nga tewali programu n'emu egenda mu maaso. Kakati oyo alina omukisa gwa njawulo okusinga ku balala. Mukama wange Dr. Kizza Besigye alina omukutu gwe yasasulako TV. Nja okugera kwa gwali mu court UBC ne bamugaana okugendako n'awaaba n'awangula nene sente ze tebazikola ki tebaziizaamu. Babajja mu radio stations up country RDC n'agigalawo, ebyali ejjinja ebyali emityana. Kati twagala na kweruma embeera nga bweri sebo ne banyabo muntu yenna yeesimbyewo nga tali mu gavumenti efuga oba nga talina radio ye obanga eyewadde obutwa, obanga eyewadde obutwa. Tugenda mu kintu kye bayita conundrum. Conundrum kibuuzo kizibu nnyo, tekirina ansa kuba buli omu akitaputa mu ngeri ye. Naye mu kino kye tugenda mu council, mmwe ng'abali ku opposition, alternative yandibadde ki? Tewali na alternative. Bw'oga alternative oga nti kwe kusalawo. Ffe amateeka gatugamba kukola campaign ya Harare. Era gye tugenda okukola. Bwe ne ba conducted electoral commission bwe beegivuddeko, ffe aba FDC twatudde. Tugenda kuwa guidelines zaffe okusinza ku Ministry of Health bw'eneetambula. Tusuubira okukuba Harare mu bisaawe binene. Abantu bajja kwewa distance. Tetujja kukuba Harare mu bisaawe bitono. Tujja kuteeka emizindaalo ne ya mukalakasa nga tuyita mu butawuni mu kwanguwa obutakuŋŋaanya abantu, tubabuulire messages. Ekitegeeza tugenda kukuba Harare, tugenda okutuukirira abantu. Ekyo tekiriko nti alternative kubanga etteeka lye lituwa obuyinza obwo. Ate abaalikola baakimanya nti okutuukirira abantu olina kuyita mu Harare. Kati ffe tetusobola kukyusa mupiira tuteekeko enjola endala ezitaliiko. Enjola eziri ku mupiira oguvuga ebyokulonda n'okutuuka mu bantu campaign rallies. Ndi musanyufu nti ye position ya FDC. Era ndi musanyufu ye position ya people power. N'abalala manyi bajja kukitegeera. Ffe kyetugenda si kya alternative. Kwa alternative iba kitegeeza tugenda genda ku biri batuwadde ate tuve ku by'amateeka ge gagamba. Bwe banaakyusa amateeka abantu ne bagenda kubanga etteeka odikyusa abantu bawaamu ebirowoozo. Ffe bino bakoze tebaasabye ebirowoozo byaffe. Tujja genda mu parliament mu bukiiko obugenda okukola etteeka tumale okuteekayo ebirowoozo. Tusabe abakiise baffe abatukiikira mu parliament nabo bateeke endowooza yaffe eno mu mateeka. Bwe bana tubagitaddeko ne bagamba tugenda mu scientific nga tumanya nti etteeka tutudde muki mu scientific. Naye twagala tumanye scientific abo balina kati radio zaabwe bagenda kuwa abantu omukisa abalala batalina radio boogerereko. Bwe bati bawadde mukisa mateeka ki ge bataddewo bali baleme kuvoola oba kulimba abantu. Fewaffe mu Mawokota waliwo omu ajja Mawokota South, ye yagamba nti yakola oluguudo lw'e Masaka. Naye oluguudo lw'e Masaka bwe baalukolera ne jjajjaawe nga tannaba kuzaalibwa, ye yagamba nti nze oluguudo lw'e Masaka nze nalukola. Baleese amazzi ga National Water n'agamba nze nagakola. Kati bw'aba alina rediyo n'ajja n'agamba abantu nti nze nakola oluguudo lw'e Masaka, wala mu constituency talina muwadde embaata, naye abaga nti yakola ki? Naye kati omuntu wa bulijjo on'omugamba otya nti n'oluguudo lubadde okuva mu gyana. So tewali alternative bwana wamala, ffe tugenda kuteeka nga bwerigamba tugenda kukola campaign rallies naye nga tuteeka mu nkola ebiragiro bya Ministry of Health ebisobola okuteekebwa mu mbeera nga bwefaanana. Article bw'otunuulira Parliamentary Elections Act Part 5 ne Part 6 ndowooza subsection 7
eriko enkosa ya private electronic media. Yes. Abantu okukozesa tusobola mudslinging, defamation biki kati mu kino kigenda kutambula kiti. Ekyo tekisoboka kubanga kati period gye twogera myezi ena oli ajja byogera amenye etteeka eryo nga bwe ligamba ku private radios bamuvunaane ninga message yakoze eki yagiwadde dda kati gwe ate gwe tolira radio oba busobozi kugikyusa kyobandibadde ogikyusiza lwakyogera leero nga buno bwega nti agamba nti yakola oluguudo lw'e Masaka ng'enkeera ogamba nti bannange oyo kyabagambye kya bulimba naye kati bw'onoojja n'oga nti wamenya walimba wavuma luvannyuma lwa myezi 8 ng'oludde ali mu parliament ekyo bw'oba oyagala okikozesa omugjayo mu parliament olina kuwaaba kati wabira ebintu bya bujulizi byaki naye nga gwe toli bafunye omukiise atali mukiise oba basazizaamu okulonda kwe ate ne muddamu ku ssente ezizo ate nenyini tebamugoba nga naye aleeta empapula luli baali bwakolanga omusango eteeke kadde nga ovaako ne batula mu parliament abbye kalulu ate asobola okuddayo n'esimba era n'awangula so ffe tulowooza nti mu mbeera eno baleke abantu batuukirire abantu mu mbeera ekwataganyizibwamu etegerekeka oba abantu 2 oba 3 oba 4 ne message evenge so okutuuka eri mu bantu ekansa era bwetunuulira article ndowooza 77 bwetunuulira ssemateeka yennyini afuga ebyokulonda parliament afuga presidential n'afuga local government article 77 yeegamba nti enteeka enkola eyinza okuba nga eremesa okulonda Simon Byabakama state of emergency kakati omulamuzi Simon Byabakama yagamba nti si buvunaanyizibwa bwe ogenda mu parliament okubategeeza nti banaye embeera eri bweti lwaki mwe temulobbi nga baka parliament ab'omu bitundu ebyome kuba balina okuba nga bateekateeka n'okutunuulira minister owa constitutional affairs Professor Ephraim Kamuntu kubanga aleeta kino ekintu ku floor of parliament ekibeera nga okulonda kuyimirizibwa. Affe tetufa nnyo kulonda kuyimirizibwa tetufa nnyo liyale kulonda kuba nti kuyimirizibwa naye kyetwagala okulonda okubeerewo nga kwa mazima na bwenkanya kuba ati bw'oyagala okuyimiriza gwoba osuula eggwanga mu gye bayita constitutional crisis oba state of emergency oba embeera eyakazigizigi si nnungi nnyo kasooka tuwumulemu katono yo tugenda tutandikirawo wennyini ku state of emergency ejjawo ekyala tuyinza kyekiyinza okutaggulula okulonda mu kaseera kano omulamu wa Soul TV tugenda wumulamu katono nnyo bwe tudda tugenda kuba tudda ne kanso Yusufu Nsibambi atandikirawo wennyini kiki ekiyinza okuyimiriza okulonda mu kaseera kano katudde katono nnyo. Okay, nga Muhammad Omale bwagambye okuwumulamu kutono tukomawo. Okay, tukubuzizaako nnyo omukulu Salunguse Wakiryanga yange kono kitinze n'agamba nti ye Kafero bamuzika ne acoustic guitar nti gyeri emagombe eyo therefore nkutumidde nnyo wewale kubanga obeera ku Soul TV every morning n'okutona about it Salongo. Okay, onagamba kituzi health drink ekyokunywa kyakakasibwa ekitongole ekyekebe gy'omutindo gw'ebintu mu ggwanga ekya UNBS ekitibwa kituzi health drink bakugamba kituzi akolebwa mu katiko nakolebwa mu hane nakolebwa ne mu green tea kituzi onajja kukuyamba okukoza mu misuwa n'okukendeza chances z'okukwatibwa ebirwadde n'okulwanyisa indigestion muli emmere ne bakutula mu lubuto nga tenagyeraga nywa ku kituzi akacupa ka mililita 13 kagula nusu 11 lwokka buy yourself a bottle atunywa bucupa nga 3 lunaku bagamba kituzi musange mu factory ebushenyi obagenda mu kikubo gyali ne mu supermarket ezinga kati kituzi mwali nnyo bafukube ku simu bakwire ku simu 0787 3045 3M oba 078 305 ng'oli butola ne kituzi abakugamba nti kituzi have a healthy life. Weewaawo olunaku olwaleero lwakubiri saawa zigenda kuba 6:30 tujja kuba nga tuyingira lunch hour ku FM ate ku saawa 8 zennyini tujja kuba nga tutandika service yaffe ku Soul TV era lunch hour
nolwekyo tosubwa Mukama Katonda mukowoole luliba olwo n'akuviirayo. Lindirira egenda kutandika ku ssaawa 10 ez'akawungeezi, ssaawa 10:30 Justin Birungi Kayembe ajja kutuseeko omunyo gwe bunaayira. Mawulire agaba gavudde ebweru w'eggwanga bwe gagawega ku ssaawa 11 omwana ow'obuwala Renez self-contained n'omwana w'obulenzi oyo bikadde naye yajja mu nkuba mpya bambala sebo obugoyi bakona dance nogamba kigenda okugenda maaso wano. They are very good, they are very good. Watu balabako take time today obatunuleko ssaawa 11 zennyini DJ Jemo naye abeerako okubanga atusunsulira music. N'olwekyo tiimu nnene naye abo abasatu be balabikako. N'olwekyo tosubwa ku ssaawa 11 emisingi ku ssaawa 2 ez'akawungeezi tozisubwa ku ssaawa 1 omunyo live ate ku ssaawa 3 omunyo ku 3. Ensonga z'ebyokulonda zigenda mu maaso. Era Sibambi agamba tulina omuntu ajogerako kati nti bo bamanyi mateeka omuntu mute agende mu kampeyini. Bino byonna ebiteekebwawo tebagenda bikkiriza kubanga babibateekako ng'etteeka teribyogerako. Tolaba nti wakyaliwo okusika omuguwa. Agamba nti bo nga ba stakeholders tebabeebuuzaako kuwaayo birowoozo byabwe. Mwami Byabakama yagamba nti yenna alina ekirowoozo ajje gye tuli twogere tusobole okuba nga tutereezaamu ensonga eno. Ekintu kineno kinaggusibwa katumuwulire. Tukyali naye mukulu Yusufu Nsibambi yakulira ebyokulonda mu kibiina kya FDC. Agambye nti nalabye n'abamugisha muntu nabo batandise akeetalo. Nabo batandise akeetalo. Okay, Muhammad Wamala genda maaso. Kanso tugenza okuwumulyamuko twagala okukrisa bannaffe mukuwumulamu kubadde okutonotono. Tukyagenda maaso tukyali ne Kanso Yusufu Nsibambi ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina ekya FDC. Kanso tugenza okuwumulamu nga tukyatunulira conundrum eno egenda maaso oba okusika omugwa. Ekibuzo kizibu nnyo kigenda kuguka kitya. Tugenze wali kye tugambye nti article 77 ebagamba nti muteekewo state of emergency naye nga ye Simon Byabakama ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda agamba si buvunaanyizibwabwe. Mwena kulobinga ababaka ba parliament okuteekawo embeera eyo eyinza okuteekawo tetulina lutalo mu kaseera kano oba tetulina state of emergency yonna. Bagezaako n'okukireeta atona General William Yaruhanga omukulu n'agamba nti tewali mbeera yeri ewalantinga state of emergency. Kati wano tukoze tutya mu kusiba omugwoko kwe tuli mu kaseera kano? Ffe tulowooza ffe tugenda nga bwe nkyogedde kugenda n'amateeka nga bwe gali. Awo amateeka bwe gali gatukiriza okuba enkuŋŋaana okutuuka eri abantu. Kikyamu Oweekitiibwa Omulamuzi kyagamba nti tasobola agenda mu parliament oba mu gavumenti balaga nti tasobola kukola kulonda ng'amateeka bwe gamugamba. Kiveemu gye bayita article 77 ogiteeka mu nkola kufuna state of emergency. Kubanga ebbanga lino lyonna abadde agenda mu parliament okusaba ssente ez'okuddukanya ebyokulonda. Era ssente ezo aba parliament ne bamwako ezimu naye ng'agenze mu parliament. Naye ate ekigenda okukola mu ssente ezimuweereddwa okulonda okw'amazima n'obwenkanya tayagala kuddayo mu parliament agamba nti nina obuzibu okuteeka okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Kati ye bw'akiremwa ssemateeka mu kawaayiro akookuna ekuwa obuyinza gwe munnayuganda oba beta citizen akyo bagamba omunansi okuteeka ssemateeka mu nkola. Era omuntu yenna bw'akulemesa mu kawaayiro akookusatu bagamba tozizza musango ne bw'okozesa amaanyi ag'enjawulo. Era ffe kye twakoze twatandise okuteekawo ttiimu ku buli byalo nga FDC. Ttiimu eno ng'egenda kuteeka mu nkola amateeka ag'okukuba campaign ng'etunuulira n'amateeka g'ebyobulamu. Kati tugenda mulaale ng'abantu beewa ebbanga, abantu banaaba mu ngalo, abantu balina obukookolo. Kati ekyo kijja kukolebwa. Ekyokubiri okukuuma laale eyo ng'ate tokuuma bukuumi laale oba okuuma ssemateeka. Kuba egamba nti olina obuvunaanyizibwa okukuuma ssemateeka n'amaanyi go gonna era bw'okikola oba tozizza musango. Kaakati mu mbeera eyo tugenda kuteekawo ttiimu ez'abavubuka abajja okuuma laale kubanga tusuubira abasirikale ba RDC okujja okutaataganya enteekateeka yaffe ya laale ng'ate eri mu mateeka. Kati awo tujja kuba tukwatagana
okukuuma abantu mu ngeri ssemateeka gyegamba nti oba tozizza musango bw'oba ogezaako okukuuma oba okuteeka mu nkola ssemateeka. Tugezaako okuteeka mu nkola ssemateeka ku by'okulonda. Kati yina omuntu anaatweŋŋanga ye abazizza omusango, ffe baduga nti mu mateeka oba tozizza musango, era abantu banaakwata mu mbeera eyo kooti tujja kugenda tubagambe nti ssemateeka egamba omuntu yenna agezaako okukuuma ssemateeka bw'akola kyakoze aba tazizza musango. Naye nga tetunaba nagenda mu kooti, tulina okukuuma abantu baffe. Kati ebyalo byonna tulina okubakuuma mu ngeri gye tujja obakuuma mu gye sijja kwogera wano ku TV. Tusaba busabi abantu abanaabeera mu kuteeka mu nkola ebiragiro biri eby'Electoral Commission ebitali mateeka bakimanye nabo babazizza omusango mu ssemateeka era nabo babeere bantu balamu nti tugezaako kutereeza ggwanga lyammwe, tetuli balabe. Council tugenza okugenda mu nteekateeka eno. Mubadde Lutalikano Kizza Besigye abadde alina enteekateeka z'abadde atambula okwetooloola, bamukwatira ejjinja, yali agenda ndowooza kwebuuza ku bantu nga isi bwe yali erambise wali nti buli alina okwegwanyiza entebe agende eri maaso. Kaakati bwe tugenda mu kalulu kano kubanga it is overtaken by events, tulina ebbanga tono nnyo kati. So waliwo enteekateeka ya defranchisement awo nti omuntu agenze mu kulonda naye nga process teweddeyo. Ssemateeka agamba kiku ekyo. Ekyo akyo sina ssemateeka. Gali amateeka asatu genda wagambye ag'okulonda: Electoral Commission Act, Presidential Elections Act ne Parliamentary Elections Act. Amateeka agasatu gawa bulungi abantu okwebuuza ku bantu. Era ekigendererwa kiri nti abantu basobole okulonda nga kibalonda bakimanyi. N'abantu okugenda okulonda, kubanga omuntu ogenda okulonda nga talinamu gye bayita abavubuka enthused, talinamu kwagala na bbugumu, aba tagenda kulonda. Kakati mu mbeera eyo obudde bwo buyise, naye twandirowoozezza nti yonna okuva kaakati era abakulembeze bandibadde bagenda ne basinkana abantu. Naye amateeka agakwatagana n'ebyobulamu nago gakiyimiriza baga nti tusukka kulaba abantu basooka baki bataano. Naye kano kyomuyinza okugamba nti mu mbeera eya covid ekyo mukireke, naye kiri eky'omuntu agenda okujja okulondebwa apart from disenfranchisement niyo okumanya ani ajja, ekyo kyo tulina okugenda mu bantu. Twandirowoozezza also nti eno period eya register yawa abantu opportunity okugenda ne bacekinga enkalala. Nejjukira twali tugimalirizawo covid wakola ki wayingira mu katwataga transparency okuva mu Electoral Commission bantu bameka abeewandisiza nakyo kikulu. Then bwe tumala okumanya abantu abeewandisiza buli kitundu, polling stations ki empya ze bakoze, kuba nakyo kikulu. Bazisazeemu endala abantu bamanyi, nakyo abantu bakibabuulire, abantu bamanyi gye bagenda okulondera, kubanga eyo process nayo yafunamu akazibu olwa covid. Sebo era ensonga gy'oyogedde disenfranchisement oba okujja abantu okugalaba okulonda wano ke kamu ke babbiramu ne weewandiisa nga weewandisiriza kololo B. Kakati ekibagamba nti wali onakiraba mu kuwandiisa mu kucekinga ku nkalala, abantu badde bakikola ebbanga lyonna era ne kibeerawo. Wano mu Kampala Entinda buli muntu yalina o nti oba okero otiimu ani watuuka nga polling station ng'erinnya teririiwo. Baalina endowooza enkyamu nti buli muntu yena owa o ne tasobola kuba nti awagira gavumenti. Kakati tataganya ne kubeerawo. Naye kati kigenda ate kuba kibi nnyo nga temuli bbugumu lya kadodi. Bwe otali mu bbugumu omanyi nti kati omanya nti weevu etambulira wano, abantu bajja okujja okulonda bagenda kuba baki batono. So kakati twandisabye n'obuwombeefu mu mbeera eno akakiiko k'ebyokulonda kalina abantu bamanyi ba stakeholders. Ffe ab'ebibiina tulina ekibiina ffenna ffenna ekibayita iPod ne mulimu ba independence ne beebuuza nti mu nganzira gano ge tutambuza tutya okulonda ekibulawo kantu tulina kubanga twetengeredde era ffe tusalawo okwetengera kwe bagamba si gwe kubaga nti mukole kino naye tebabaganda kwebuuza. Waliwo bano abakuuma ebibira n'abakuuma ebisolo gye bikulumirwa, waliwo kye bayita the tragedy of commons. Bw'oteeka ku bantu balina national park
banakuuma ebisolo gwe novende Kampala notekako sengenge nowa amateeka notekako abasirikale ebisolo byo tebisobola kukuumibwa. Olina okwebuuza ku muntu ekintu gwe kikwatako. Tulowooza ffe nga ab'ebibiina bikitukwatako, ffe nga FDC ekibiina major opposition group, okuba nti tetumanyi kigenda maaso ate ne tukulaba ng'ofubutuka mu State House enkeera n'osoma ebiragiro ate bwe bijja ate gyovu naye nyininyini ekiro akawungeezi nga byayogera. Ffe tetusobola kugamba nti tuli comfortable oba tuli basanyufu oba tulowooza nti ebigenda maaso bituufu. Tekitugaana kutya nti munaffe gwe tuli naye mu nsiike baba bamulangirira dda ng'ekibiina kye ne bati bamulangiridde ye chairman y'ekibiina ekigenda okwesimbya oba okuleeta abantu ne mugenda ne mumulaba akawungeezi bye mulabye tewali n'omu abimanyi biza okuba tebikwata ku kino enkeera nojja n'osoma ebintu ate bw'avaawo naye akawungeezi n'asoma byebimu kati ate nga tebikwatagana nabalala kubanga oti sofa abalala mbadde ndabajje n'omugisha muntu akukuluma FDC ndi wano nkukuluma owekitiibwa Honorable Kyagulanyi People Power akukuluma atakukuluma mu kino yekka era afunye n'akamwenyumwenyu ye Yoweri Kaguta Museveni ow'NRM. So waliwo obuzibu, ffe tujja kukola ekintu kyaffe nga tunakikola tugondera amateeka nga bwegatugamba aga campaign n'ebiragiro bya ministry tutuuke eri abantu tutuuke mu kubala akalulu akawungeezi kafyu gye mutaddewo olaba mubba mu mbeera eri nga kafyu eriiyo kakati wano gunakola n'asala. Exactly. Toleka nti babaze obululu ne babuvuga first of all boda bagikiriza kutwala abantu boda ekoma sawa 11 yandibadde egoberera akabokisi emmotoka ezandigobedde akabokisi ntono ne bwe zibeerawo ku saawa emu nga zikomyeyo zistopinze wabula aba LDU aba RDC ababbi b'obululu bannamige bakuguka mu kubba obululu era bwolaba ebyo bya LDU bye bakola ebyo bayambaza kalulu crime preventers luli babadde babbanga munawo mbagoberera kakati ku luno gunaabula asala era nakyo tetujja kikiriza tetujja kukkiriza kafyu tebateekebwawo muteeka tewali teeka liteekawo kafyu obiragiro by'omuntu ono byabadde awa bibadde samu kitiibwa nga president fountain of honor n'obunkenke obubaddewo naye mu biseera byakalulu tujja kutambula obululu bwaffe tufaafagane nammwe ekiro. Council tamugenda mu attempted murder mu ekyo kubanga ne campaign zemugenda okugenda attempted murder mugenda teeka abantu muka mubwe ate ntufu ninayo abantu ekitalya mu constitution nga 47 abo bakwata bali oba nabo kwa attempted murder kati enako ezo president yagamba abasonyiye ne mateeka president na buyinza busonyiwa muntu agenze mu court nga ali ku remand kati bonna bonna 1000 abali ekitalya balino baleta wano wali TV Buganda Road video conferencing kwa tebakyabakiza kujja mu kooti bonna aberuwero abawa abemubende 1000 bakataka abantu 7 kakati eyo attempted murder weeri naye tujja jigumira kubanga kyetwogerako omulamwa gwa kununula gwanga lino bona oti attempted murder tonna kyakola eyo gyeri esebo ngenda kudda mu studio bannanga baliyo bamwe n'ekibuzo mbuuza kimwe bibiri mbuuza Council Yusuf Nsibambi yetekisa okubanga ate abiddamu tubeere nga tuwumbawumba program olunaku lwa leero. Bano fa bali mu studio mwami Senkubugwe n'omukyala Nawire Fede ate namwe muteeketeeka ebibuuzo bye muyinayo eri Council Yusuf Nsibambi tubimubuuze wano abiddemu tubeere nga tuwumbawumba olunaku lwa leero ensonga erabika ekyali mu kaconundrum. Council ensonga ekyali yabyakulonda FDC tugambye mwetesitisa naye kakati omugenzi okujja olwaleero nga muyina nonedda campaign egenda maaso ennaku ezibawereddwa okuva nga 21 June ono paka nga 22 July munamaze okugalvanizinga amaanyi kuba nonedda si yakuleeta gondi wawamu naye nga badde musubira okugatta amaanyi wamu FDC People's Government ne People Power okulaka nti neekyo omuntu omu ebbanga lino ery'omwezi ogumu n'abamaliriza mulowooza libamala okunoonya flaga bearers bonna bonna mugenda osimba different elective positions. Twali twetegeka dda okusingira ddala nga covid pandemic entenaba kujja so tetuzze mu kintu kino tukizzemu katikati ndo of course ebbanga ery'omwezi ogumu ttono naye tujja kukolera mu mbeera eyo nga bweri. Bw'oyogera campaign ya nonedda erimu ebintu bingi si kulonda kokka
erimu okuguguba ku nsonga bannaffe zebadde bakola okujolonga demokrasia. Ne bw'ogenda mu byokulonda basebo ne banya twagala tubawe obukakafu n'obweyamu tugenda kuleeta candidate omu neera kubano ku level ya wansi tetusobola kusalirawo abantu balina okusalawo ku bw'MP era tuleete candidates abatakubagana awali obuzibu. Ebibiina ebyenjawulo buli muntu alowooza nti owe yakola ki yasinga kyandibadde kitwetaagisa obudde okubateeka mu kasengejja ku level eya bw'MP ne local government n'abantu ne tubeebuuzaako kuba yinza okulowooza nti nsibambi oli w'amaanyi eno mu kibiina kyo naye ng'eri ku ground toli waki w'amaanyi. Waliwo abannabyabufuzi ab'enjawulo abazze ng'eno w'amaanyi ku national level naye ng'eri wansi abantu tebamulabawo. Kati obudde bubadde obutono buba butunyiga ne tujja gezaako okukolera mu mbeera abantu gye batambula omuntu abantu gwe baagala era omutegeera naye ate twagala tuteekere omuntu si kwagala bwagazi twagala n'omuntu alina obusobozi ogenda kuddukanya ofiisi ezo nga bwe ziri. Kanso waliwo akantu nali nsoma gondi zino ez'ebyokulonda tugenda kuba tusiibula kanso akasemba tujjafuna olunaku lwa tubeere nga tukwasaganya naye sooka oweeyo okugambo bweyansi musobola kunandulamu eno egenda mu maaso muteekateeka mutya kigenda kukuba kitya mugenda mu kampeyini akali mugenda kaboyikuti. Mu kusooka twebaza gavumenti ne akakiiko akakuddukanya omulimu gwa COVID Ministry of Health ne COVID National Task Force omulimu gwe bakoze era tubeeyama tetugenda omulimu ogwo gutaataganya ntituze gutaataganya kubanga fena kiri mu ggwanga ne munsi yonna tukimanyi naye tweyama bannayuganda mwenna abatukkiririzaamu naffe okugezaako okukuuma demokrasia era mu mbeera eyo byonna bino tugenda okukola tugenda bikola nga teeka mu nkola ebiragiro bya gavumenti n'ebyensi yonna ku mbeera eno eriwo naye ne ssemateeka ku demokrasia. Tetulowooza saaka kwogera position eyo ku stage eno gye tuwogeryako tetugenda kukola ki ku boycottinga okwekandaga okuva mu kulonda kubanga nakinaffe nabba tetuyambye ssemateeka ne bannayuganda bali mu buyinike naye omutwe enfaanana y'omutwe yekulaga enviri gyonakola ki gyonoosala tujja kubanga twebuuza nga tuddamu nga tutuula tubabulire position ki bwe kunabanga okulonda kwa kiguumaaza kumala budde then tujja kuvaamu tugende mu mbeera eneekyusa eggwanga lino nga constitution bwegamba kuba constitution ekuwa amakubo ganjawulo ekuwa okulonda ekuwa nekkuba etali yakulonda n'okyusa embeera n'okyusa obufuzi tetujja kuleka bannakyemalira kubafutubalako nga bannayuganda ng'ate mwatuwa obuvunaanyizibwa nga bannabyabufuzi mu mbeera obululu zetutufuna. FDC erina obululu kumpi milioni 3 zebadde efuna ebbanga lyonna ezo milioni 3 bwe ziba ng'ate si 3 entuufu wandibadde tusukkawo naye ne boga nti 3 zetwafuna nazo zirina okuba nga zirina protection so mu mbeera eyo sebo tetugenda kuva mu kalulu naye tujja kubeera mu mbeera yonna eneetereza obufuzi mu ggwanga lino. Twebaza nnyo tubadde ne Kanso Yusufu Nsibambi ye ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina ekya FDC ate nga mu Kampala ye ssentebe w'akakiiko ak'ebyettaka akwasaganya ensonga nnyingi musajja mugagga naye tugamba twebaza nnyo akadde kootuwadde olunaku olwaliro tujja kutuddamu okufuna akadde akala konna. Nze Muhammadu Wamala atambule ne Eric Sebalamu tugenda kuzaayo mu zindalo bannaffe aba mu studio balabike ng'ate babumbamba olunaku lwaliro twebaza nnyo akadde ke mutuwadde mwebale nnyo.